Ewe no mami ya kuliri dem ya kanengo ya galo kwa mbala kubintu ya biliku mulembe. Tukulete dem Mandela shirts. Zino ziri mwebi muli, atenga bamba ze itina Mandela shirts. Oro kubanga Mandela ze atena ngo kwa mbala. Abasajja bakuliridde mu myaka be basinga okuzettanira naye nga n'abavubuka bazambala zino bazijja taki naye nga ne wano mu ggwanga lyatu Uganda osobola okuzisangawo era n'ozeefunira ku 12 Wabula gomwami yenna ayambadde essaati eno olw'okuba nti n'erimu ebimuli kyandibadde kirungi n'oyambalirako empale nga ya plain essaati zino tezinyumirako ttaayi ate tebazikuba kikalu Bwagenda mu office oba ku weekend osobola okujambala wabula nga tetenyumirako kkooti abantu bakataketake mwe muli dempanga anti bezisinga okunyumira